لله الذي رضي الإسلام دينا لعباده amatendo gonna ga Allah subhanahu wa ta'ala wayarsimira eddiini busilaamu okubeera nga eddiini yaffe ng'abaddu be tusobole okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala tumusinzizaamu wajaala saadata fi tamassuki bihi wa ta'alla bi adabihi. Allah subhanahu wa ta'ala n'afuula wanaateeka okwesiima eri omuntu yenna agyekutteko n'oyo abeera nga yeeyisa ng'amateeka g'eddiini busilaamu bwe gatulagira. kataba al-izza wal karama liman ata'ahu. Allah subhanahu wa ta'ala yasitula amadaala, yayambaza ekitiibwa, yafuula omuntu ow'ebbeeyi eri oyo amugondera n'ateeka amateeka g'eddiini mu nkola. wakadha bidhullati walhawani ala man asaahu. Allah subhanahu wa ta'ala yakkakkanya buli muntu yenna ajeemera amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saba Allah jalla wala asiime wekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama oyo yatakabana eddiini busiraamu etuukeko netukeera ku makya nga tuli mu bantu abasiraamu. Omusomo gwaffe ogw'olwa bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tugenda kwogera obulamu bwaffe bwonoonese olw'okuva ku mateeka g'eddiini olw'okugayaalira amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala okugateeka mu nkola, obulamu ne bukaluba, embeera netusobera, buli kimu ne kikaluba ku saidi yaffe ng'abatonde. Lwaki kikalubye? Lwakuzanyisa amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala n'obutagateeka mu nkola nga Allah subhanahu wa ta'ala bw'ayagala. Lakad kanat al-ummatu al-islamiyya fima mada mutamassikat bikitabillah. Otutunula ummene y'obuyisiraamu abaatukulembera n'abaasooka kanu mutamassikina bikitabillahi subhanahu wa ta'ala. Baali abantu abaali beekwata ku kitabu kya Allah subhanahu wa ta'ala okukisoma, okukitegeera, wamu n'okubeera nga bakiteeka mu nkola. Amilat bisunnati nabiyiha. Baalinga batambulira obanga emirimu gyabwe gyonna bagitambuliza ku sunna z'owekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sahihatun fi aqaiduha. Bayina enzikiriza entuufu, bafangayo omuntu okubeera n'akiida nga nnamu, batunulyanga nnyo obukkiriza bwabwe ng'omuntu yeera malaga nti akiida yange ddala gye nnyina byenkola biraga akiida gye nnyina ntuufu, bakitunulyanga nnyo era nga bakitwala nga nsonga nkulu. Salihatun fi a'maliha. Bafanga nnyo okubeera nga bakola emirimu nga bagikola ku lwa Allah, nga bagikola nga basinzira ku njigiriza ya Qur'an n'enjigiriza y'owekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ate nga bagikola okwagala okubeera nga basiimisa Allah subhanahu wa ta'ala. Hasunat fi muamalatiha. Babeeranga n'enkolagana ennungi wakati waabwe ne bantu bannaabwe. Abaatukulembera betwogerako nga basiraamu bayina enkolagana ennungi wakati waabwe ne bantu bannaabwe. Kalimatun fi akhlaqiha. Bayina empisa ez'ekitiibwa ezaali zitenderezebwa nga zeegombesa omuntu yenna tannafuuka musiraamu okubeera omusiraamu. Basiratun fi diiniha. Baali balina kye bamanyi ku ddiini yaabwe, tebaasinzanga kutuusa mukolo wabula buli kintu kyonna kye baakolanga bakikola nga bakikola okusinziira ku kumanya eddiini. Baafangayo nnyo okunoonya okumanya era n'okutegeera. Ebyo byabafuula okubeera abawanguzi ne bibafuula okubeera abantu abaali beeyagala mu bulamu buno obw'edduniya. Walyawmu taghayyarat amruha. Olwaleero embeera ekyuse, obulamu butunyiga, buli kimu kizibu, abakulembeze bazibu, buli kimu kikalubye. Lwaki kikalubye? Watabaddalat alhaali al-umma. Embeera za umma ne zikyuka. Lwaki zikyuse? Ikhtallat al-aqaiduha. N'enzikiriza zaffe zikyuse. Omuntu akkiririza mu Allah kitundu ate nakkiriza mu bintu ebirala. Omuntu alabanga Allah asobola okumuyamba ate mu biseera ebirala n'alabanga Allah atasobola kumujja mu buzibu bwalimu. Fasadat a'maluha. Abantu bakoze emirimu, akola omulimu nga mulungi ate n'agwonoona, n'asaddaaka ate n'akola lya mu kusaddaaka kwe n'ateekamu kabandabe, n'asaddaaka ng'akoze ekirungi ate n'ayagala ategeeza umma yonna nti yayambye omuntu, n'agenda okusaala eswala ng'omulimu gwakola mulungi ate n'agusaala bamulabe. Kaakati olwali abantu bakoze emirimu, wafasadat a'maluha, ng'ate emirimu gye bakola bagikola ne bamala ne bagyonoona. Sa'atil muamalat. Enkolagana y'abantu wakati waffe ne bantu bannaffe mbi nnyo
ebyo bye byononye umma bye bireese embeera embi wa adatuha wa akhlaquha olwaleero embeera zaffe n'enneeyisa yaffe empisa zaffe nzibu nnyo kati ebyo bivuddeko obulamu okutukalubirira waja'alat amru diiniha wa duniyaha olwaleero edduniya tetugitegeera tetugirina ate ne akhira tetugitegeera ate nayo tetugirina illa man rahma rabbi weba dduniya tetugirina tuli baavu kubanga buli muntu alya kyafunye talya kyayagala buli muntu asulanga bw'asobodde tasobola kusulanga bw'ayagala omwana wo tomuwa by'oyagala wabula omuwa ebyo by'osobodde edduniya egaanye ate n'akhira tetulina illa man rahma rabbi lwaki ensi tetugitegeera amateeka gayo agasobola gitambuza tubeereko emirembe nti mateeka ga Allah tetukimanyi ate ne akhira tuganya okubeera nga tuteeka amateeka ga Allah mu nkola taakhalat fi ulumiha wa sinaiha olwaleero okumanya kuko okw'edduniya tetumanyi abasiraamu be bantu abataagala kusoma era wajjanga alina kyankompenga nga agenda obiteeke mu buwandiike enkya tadda ensi etambula erina ebintu byegenda etulekamu salat dhalilatun janibin dhaifatin shawkat olwaleero abasiraamu batunulira umma wetambula olwaleero efutandisa okufuuka eya wansi mu bintu ebimu umma nefuuka ennafu mu bintu ebimu umma erina obulumi mu bintu ebimu ng'era benyigirizibwa naye nga tosobola kwerwanako saqitatun alkarama leero ekitiibwa ky'obusiraamu kisse mu bintu bingi ekitiibwa ky'obusiraamu kisse mu bintu bingi faqidatul haibat leero abasiraamu omuntu akunye bati nga tasobola kuwa kitiibwa kubanga atunye omusiraamu omuyaaye oba omulimba oba atateeka amateeka ga ddiini mu nkola nga tasobola kuwa kitiibwa maghlubun ala amriha abasiraamu bawanguddwa mu bintu bingi nebiba byabugagga byabusiraamu basobola okubitwala mutaakhiratu fi murafiq hayatiha tukeereye mu bintu bingi nnyo ebisobola okutuyambako okutambuza obulamu ne tuba nga tetubitwala nga bikulu tatakhabbatat fi dhulumati ljahali tatakhabbata fi dhulumati ljahali abasiraamu bawangadde olwali mu mbeera ey'obubuyabuya mu bintu bingi ebyo byonna bituuse okubanga obulamu bwe tulimu butunyiga Allah yagamba mu Qur'an baada audhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun Allah tatondangako addire umme y'ekitiibwa obusiraamu obw'ekitiibwa abasiraamu abamukkiriza abalyaza amanya mbeeremu obwo obulamu Allah tabalyaza amanyako walakin kanu anfusahum yadhlimun ebikolwa byaffe enneeyisa yaffe embeera yaffe okuleka Qur'an okuleka enjiza w'ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama obutatereeza nzikiriza zaffe na mpisa zaffe bye bireese embeera eyo tubanga ffe tweryazaamaanyizza khalafna kitabu rabbina tuyawukanye ku njigiza ya Qur'ani wankhalafat an taliki lhadi nabiyina ne tuva ku nnuŋŋamya y'owekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wasarat alwaraa hawaha tutandika okutambula nga obulamu tubutambuliza mu mbeera ffe gye twagala oba gye tulaba etuwa emirembe olinga yo ogenda okukwana omukyalo oba naafuna omukyala kasita amutuusa awaka ye naafuna kyayagala alaba yembeera emuwembe naga sijja kuwoowa leero abavubuka abaffe baganda baffe ffenna n'abatali bavubuka abantu balina abakyala si bawoowe naye okumufuna ateekamu amaanyi n'agenda n'amufuna n'abeera n'amaanyi agafuna ennyumba awamuteeka wadde maka gonde bupangisa naye n'agaana okumuwoowa ne tukola bye twagala olinga musiraamu n'atuuka mu Ramadani n'agaana okusiiba ye n'akola kyayagala oli n'abeera musiraamu ne basaala nga ye olunaku luziba tasadde n'akola ye byayagala kati embeera gye tweyisaamu obulamu ne butunyiga wafutinat bizakhalifi alhadarati almuzayyafati walmadaniyati alkadhiba olwayo tutunulira obugunjufu ne tutunya modernization gye tunulira nga tuli modern nnyo ne tuba nga tuli mu bantu abeerimba nga tulowooza ndowooza obwononefu tulowooza nti mazima anna al-ibahatu al-hurriya omuntu watunulira obwononefu n'ebikola ebikyamu bye tukola oli alabanga freedom naga anze nyina emirembe gyange oli alabanga yayina emirembe gye naye toyina mirembe gy'olina ebbanga ly'omala ng'obulamu obutambuza ku mateeka Allah subhanahu wa ta'ala g'atayagala n'oleka amateeka Allah subhanahu wa ta'ala g'ayagala olwalira abantu bakoze ebikolobero fata'addat al-hudud al-aqli wad-din omuntu akola ebintu kabiri waggulu na wakutegeera kwe yakola bukozi
nga tekikolwa muntu alina magezi. Abantu bakoze ebikolwa nga bisusse ekkomo ly'eddiini kati bwe bulamu bwe tuwangaaliddemu. Bwe tubuwangaaliddemu embeera n'etunyiga. Kyekiddiridde wa aghdabati al-khaliqu lil-ardi was-samawati fasaat haluna. Allah jalla wala n'atunyigira obulamu ne bwonooneka. Allah n'atunyigira obulamu ne bwonooneka. Walakad dhakatil ummatu wa baala amriha. Leero umma ekombye ku bukaawu bw'embeera. Buli muntu alina ekikusumbwanga kinene. Tekizze leero kizze olw'ebikolwa n'embeera gye weeyisaamu. Teri muntu yenna agondera Allah ateeka amateeka ga Allah mu nkola alina bulamu bumunyigiriza. Buli ali mu mbeera yonna ng'olaba ekunyigiriza ddayo weeyaze kiki ky'otatedde mu nkola Allah kyeyalagira. Olwaliro Allah subhanahu wa ta'ala wa uqibat bi sharri al-a'maluna. Allah subhanahu wa ta'ala atubonereza atupanishinze bi sharri al-a'malina olw'ebubi by'emirimu gye tukola. Allah atupanishinze atubonereza olw'ebibi olw'emirimu gyaffe mibi gye tukola. Watajarra'atil mararatu dhallati. Allah jalla wala n'atukombyako ku mbeera y'okukakkana tufuuka abantu aba wansi ne tutandika okweyawulayawulamu ne tutandika okwerwanyisa ffekka na ffekka. Ebyo byonna bizze bitya? Kullu dhalika natijatu allazima li adami al-istiqamatuna wa inhilafuna anis sirati al-mustaqima. Ebyo byonna results ezivudde okugaana okuba abanywevu ku ddiini yaffe n'okubeera nga tuvudde okwekwata ku kkubo eryo Allah subhanahu wa ta'ala yagala tutambulizeemu obulamu. Wa kullu dhalika nazilun wa waqi'un alaina. Ebyo byonna bitutuuseeko ne tubirabako. Wa nahnu la naqifu an sakratina wala natanabba an ghaflatina. Otuba tweyisanga abantu abavuddeko naye tetuzuuka kulaba nti amutuufu we tuli si we watuufu. Tuli mu ggandaalo tutaddeyo obugaya naye teri muntu bwongo bwa muntu bukulaga mutuufu tugayadde tudde eri amateeka ga Allah. Wala nanzajir bilmihni walbala. Tetufunye kyakuyiga mu bigezo Allah jalla wala byatuleetedde. Wala na'tabilu bilhawadith al-ayyam. Ebizze bigwawo mu bulamu bwaffe mu busiraamu mu mbeera zaffe mu famire zaffe tetubijjeemu kyakuyiga. Tulinga abantu abalina emyoyo gyaffe ng'emyoyo gyaffe tegitunula tetulabira wala. Tulinga abantu abalina emitima gyaffe ng'emitima gyafa dda. Singa twali mu bantu abalina emitima emiramu n'emyoyo gyaffe nga tulabira wala twandibadde tuzookuka olw'ebigezo bye tufunye n'obulumi bwe tuyiseemu nga umma n'embeera etunyiga. Ne tugaa nti embeera eno etunyiga n'ebigezo bye tufunye bivudde lwakuba nti Allah subhanahu wa ta'ala tumujeemedde. Allah jalla wala yagala addiinu aqidatun sahiha. Bwe tuba nga tuli basiraamu oda Allah yagala enzikiriza entuufu nga Allah gukkiririzaamu nga Allah gw'osuubiriramu nga Allah okola by'ayagala. Wa ibadatun qawim. Allah jalla wala ayagala ibada eyannama ddala. Wa muamalatun asana al-adila. Allah jalla wala ayagala enkolagana ennungi erimu obwenkanya. Wa akhlaqun karima. Allah jalla wala ayagala tweyise mu mpisa ez'ekitiibwa ennungi. Allah bw'atwagala naye ebyo byonna tutabyesiza bwe bulamu okwonooneka. Kati buli muntu ddayo weebuuza ekibuuzo wa al anta sahihu al-aqidatun qawimu. Buli muntu yenna olina akida entuufu. Owetunulamu enzikiriza gwe mutima gwo ky'oyinako Allah n'amateeka ga Allah ne Qur'ani n'obusiraamu. Ddala enzikiriza yokkirizamu Allah yekka. Ddala Allah wowe osinza Allah jalla wala yekka. Ddala olina usunul muamala, olina enkolagana ennungi n'ebitonde binno. Ddala olina al akhlaqu al karima, empisa zo nnungi. Buli muntu beera nga byebyebuuza. Naye obulamu bwaffe bwonoonese olw'okuba ebyo tubigayaaliridde. Wa al anta sairu fi kulli amali wa ahwalika fi taliki ddin. Buli muntu ddayo weebuuze ti mazima entambuza gye nkolamu emirimu gyange n'obulamu bwange nga wempangaala ddala ndi mu kkubo lya ddiini lyennyini. Buli kyogenda okukola kyonna tulaga eddiini egamba etya. Okuva ku kuwasa owasizza ng'eddiini weegamba. Makaago mweyisanga eddiini weegamba. Mulemaganiddwa mwawukana ng'eddiini bwegamba. Mukolagana ng'eddiini weegamba.
oba ofudde bakuzika ng'eddiini weegamba ne bagaba emaali yo ng'eddiini weegamba ne bakuyisa ng'eddiini weeragira buli kintu kyonna ky'okola osuubula ng'eddiini weekulagira osonyiwa nga bwekulagira buli muntu tuddeyo twebuuze al anta sa'iru fi kulli al-a'malika wa ahwalika fi tariqi ad-din emirimu gyo n'entambuza y'obulamu bwo byonna otambulira ku ddiini abo anta tasiru munkhalifa an tariqati al-qawim oba otambula bibyo ekkuba ettuufu walivaako eri obusiraamu al-nahnu alayhi al-yawma min su'i al-mu'amala wa fasadi al-akhlaq min ta'alim ad-din buli muntu tuddeyo weebuuza ddala olunaku olwaleero enkolagana embi gye tulina ne bantu bannaffe n'empisa zaffe ezo ezoonoonese ze tweyisaamu ddala biri mu njigiriza ya busiraamu nga tonnako abambeera enneeyisaayo n'empisa zaffe zonna ze tulina n'enkolagana yaffe ne bantu bannaffe ddala enjigiriza y'obusiraamu bwetyo weeragira wa al min ad-diini an yakuuna al-mar'u nammaama aw la'aana aw sabbaaba aw ghashaasha aw khaa'ina ddala mu busiraamu waliwo etteeka lyonna eryatugezaamu tubeere abantu ab'olugambo tubeere abantu abakulimira bannaffe tubeere abantu abavuma bannaffe tubeere abantu abakumpanya bannaffe tubeere abantu abatatuukiriza mu busiraamu tulina enjigiriza eyo ebyo byonna baabitugaana ffe bye tukoze obulamu ne bukaluba wa al min ad-diini an yakuuna al-mar'u naaqidha lil-ahdi ddala mu busiraamu waliwo embeera eyo tulagiramu tumenye endagaano mukhalifan lil-wa'di tulina okubeera nga twawukana n'omuntu gwe tulaganye naye twawukana ku ndagaano mutakabbiran jabbaara obusiraamu butwagirako okubeera abantu abeekuluntaliza kubala obusiraamu butukkiriza okubeera nga tutwale ebitali byaffe al min ad-diini an yakuuna mu'mala li awlaadi eddiini ekukkiriza okubeera nga oli azaamaanya abaana bo era abazadde bazadde abaana baabwe ne babalyazaamaanya abazadde bazadde abaana baabwe atandika kulyazaamanya ku baana abe bennyini bazaala abalyazaamanya mu kubakuza n'abalyazaamanya mu nkolagana n'abalyazaamanya ne mu biraamu n'abalyazaamanya ne mu byobusika abazadde balyazaamanya abaana baabwe bazaala ddala eddiini y'obusiraamu ekusomesa akila liwalidaihi au liwalidayika eddiini y'obusiraamu yekusomesa oyise bubi bakadde bo oba obajeemere qati'a lirrahmi eddiini y'obusiraamu ekulagira kutwa luganda musi'a lizawji mu'dhiya liljilani eddiini y'obusiraamu ekulagira oyise bubi mukyala wo oba omwami wo eddiini y'obusiraamu ekulagira kubeera nga oyisa bubi mulirwanaawo kakati ffe bye tukoze eddiini si bye tugamba wa hal min ad-diini an yakuuna qasiya al-qalbi eddiini y'obusiraamu ekulagira omutima gwo gubeere nga mukalubo la yar'amu al-miskiina wala faqiira emitima gyaffe tekyasaasira banaku oba beetaavu wala yar'amu yatiima tetukyasaasira bamulekwa abantu ku sente z'abamulekwa ku bagejjedde wala yatifu ala al-mara tebasaasira bannamwandu baaviirwako baami baabwe osanga famire nga gubinna namwandu ne mugwa ku byobugagga by'omwami we n'osanga famire nga batutte ebyobugagga by'abaana bamulekwa kati eddiini y'obusiraamu tetulagirangako ebyo byonna yabitugaana ate ffe betukoze obulamu ne bukaluba ma hadha al-fasadi fi al-umma bwononefu ki bwe tutuuseeko obutukozezza ebyo byonna wa shi'aruna al-islam kyetuyimba bulijjo tuli basiraamu al-muslim man salima al-muslimuuna bilisanihi wa yadi wa asaasu diinuna al-Qur'an semateeka omukulu gwe tugoberera Qur'an naye nayo tetugitunuulidde kugiteeka mu nkola la saada illa bil Qur'an otuba twagala emirembe tuve mu mbeera yetunyigiriza tetugenda kusobola kufuna emirembe okuleka nga tuzze noteeka Qur'an mu nkola wala falahan illa bihi tetugenda kweyagala dofuna emirembe okuleka nga tuzzeeyo ne tokwata ku Qur'an tetugenda kusobola kubeera nga twejja mu mbeera mwe tuli ng'abantu eneetunyigiriza okuleka nga tuzzeeyo ne tokwata ku Qur'an tetugenda kubeera abantu bagenda funa akhira Allah atusiime kuleka nga tuzzeeyo ne tokwata ku Qur'an kala sallallahu alaihi wasallama yagamba owekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagamba ittaki ma'arim takuna abeda nas tutye twewale uli ekiyitibwa haramu yenna n'abantu bajja kwagala bakutendereze enkolagana yo yonna n'obulamu bwo bonna buli muntu fuba okulaba nga weewala ekiyitibwa haramu buli kyogenda okulesa okobuze kyavuddewa newa mukyala nga akikwadde mbuze gye yakijje kiyinza okuba tejja mu sente ze omuwadde obanga tekiri mu nnimiro yammwe naye tulya buli nekyogenda okulenda ekyogenda okulisa abantu sooka okitwemu kino kyengenda obbalisa nakijjeewa
Chobola abaana baffe balidde haramu ne basomera ku haramu ne basula mu nyumba eza haramu ne batambulira mu loka eza haramu ne bakulanga tebalimu mukisa obulamu mu bw'omaaso bwonna ne bubakaluubirira kubanga tubakuliza ku haramu. Naye buli muntu ddayo weetegereze buli kyokuŋŋaanya oba sente z'osomesa mu baana bo oba amaka mw'osula oba moloka mw'otambulira oba bizinensi gy'okola buli kyokola kyonna weebuuze obugagga obwo wa gye buva. Yagambye sallallahu alaihi wasallam ittaki maharimi takun abda nnas. N'agamba sallallahu alaihi wasallam waludhi bima kasama Allahu laka takun aghna nnas. Tubeere basiimu n'ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatuwadde tugenda kubeera bagagga ne maaso g'abantu. Naye kitawanya abantu kubulwa qanaa buli muntu mugagga naye buli muntu kyalina si mumativu nakyo ne batandika okuwankawanka mu dunya emirembe gye tuggwako. Buli muntu mugagga naye tetuli bamativu n'ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatuwadde. Naye nabbi agambye waludha bima kasama Allahu laka takun aghna nnas. Siima ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyeyakukasamira oba kyeyakugerekera ogenda kubeera mugagga. N'agamba sallallahu alaihi wasallam wa ahsinu ila jaruka takun mu'mina. Tugezeeko okuyisa bulungi balirwana baffe ku mirimu gye tukolera, mu bisulo gye tusula, mu mayumba gye tupangisa. Naye oba taxi gw'otudde naye mulirwana oleka kubeera ng'okola mu nkololo emunakuwaza. Oba abamu batambula n'essimu n'alekako essimu n'ereekanja abatudde bonna mu taxi mwatambulira abo neiba bo banakuwazza. Oba abali ku mizigo abasula ku mizigo n'otumbula leediyo wuufa n'ekuba n'emalako banne emirembe nga n'esse nkiwuuma n'okuwuuma. Beera omuntu ayisa obulungi mulirwanaawe ojja kubeera mukkiriza. N'agamba sallallahu alaihi wasallam agamba wa ahbib linnasi mima ma tuhibbu li nafsika takun muslima. Buli muntu yagaliza abantu naye ky'olya nga okyeyagaliza nga kirungi ogenda kubeera omusiraamu wannama ddala. Nabwe kityo baganda bange abasiraamu la khulasa lil umma min adha shaka. Tetugenda kuva mu bulumi na kukosebwa umma kwerinemu olwaleero. Togenda kuva mu mbeera mbi eyo gy'olaba ddala nga togyagala wala najat laha min adhi ilbalaya. Togenda kuva mu bigezo ebyo Allah byakutaddemu illa bi islahi alqulub. Tutereze emitima gyaffe tukolagane mu nkolagane ennungi wal istiqamati al a'mali. Tutereze emirimu gyaffe nga Allah subhanahu wa ta'ala bw'agyagala. Tugenda gitereza tutya wadhalika birrujui ila al amal bi awamili ddini. Tugenda kugitereza nga tuzzeeyo nga twekwata ku biragiro by'eddiini bye yatulagira okukola we tugenda okuva mu buzibu bwe tulimu. Wa ihya'i sunnati sayyidil mursalina. Tuddeyo tulamuse sunna z'owekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tulabayo sunna ennyangu ennyo. Toga akuze ekirevu nga tokisanira kuwadde tokisala kuwadde kireke kisunsumale kyonna. Ezo sunna tuzanguyirwa nnyo. Naye bagamba situka ekiro saale Nabbi yasala n'azimba ebigere ye kukaluubirira. Nabbi yasiibanga buli lwakuna lwa Mmande tukaluubirira. Yasonyiwanga yeerekerezanga. Byonna bye yakolanga emirimu gitukaluubiza naye tulondayo sunna ennyangu ennyo. N'olweso engeeyo bwe tuba twagala okuva mu mbeera mwe tuli tuddeyo twekwate ku Qur'ani. Tulamuse sunna z'ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagamba laqad talaktum fiikum ma in tamassaktum bi lan tadhillu min ba'di. Yagamba mbalekeddewo ebintu bibiri obunaabyekwatako temujja kusobola okubula, temujja kuva ku mulamu oluvannyuma lwange. N'agamba kitaabullahi wa sunnati oba wa sunnati rasulihi. Yagamba temujja kusobola kubula nga mwekutte ku Qur'ani ne sunna zange Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yatulamira. Yagamba lekedde ebintu byo munabyekwatako temujja kusobola kuva ku mulamwa temujja kubula mwekwate ku Qur'ani ne sunna. Kati kyetaagisa olwaleero kallibu nadhalaka fi nafsika. Buli muntu weetunulemu ogambe altajidu amilatan bimuqtadi ddiini. Byonna byokola obikolera ku ddiini. Weekube muto kiwekaweka. Fattish qalbak. Buli muntu ddayo supervising omutima gwo. Altajidu fihi ayaan min Allahi biyakin. Oyina ensonyi ddala ng'okwatibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ensonyi naye nga oyina yakini Allah ddala Allah gwe nkwatibwa ensonyi za mirundi ebiri. Okubeera ng'okwatibwa Allah subhanahu wa ta'ala ensonyi olw'ebyo bye yakkola oba ne byakuwadde n'obulamu bwakuwadde n'oga sijja kukola kino Allah nkoledde kino Allah n'omukwatibwa ensonyi. Waliwo n'ensonyi ez'obutonde obutasobola kwejjamu ngoye mu maaso g'abantu. Ensonyi zaabulamu emitweko emirundi egi. Kati ensonyi ezo zonna ozirina naye zonna zituweddemu. Tweyambudde mu maaso g'abantu ne tuddema n'okukwatibwa Allah subhanahu wa ta'ala ensonyi.
nedda webuzo ddala oyina ensonyi ezannamaddala okwatibwa Allah ensonyi oyina ikhlas oba okolegana n'abantu gw'omanyi ne gw'otamanyi oyina okikola ng'olongoosa ku lwa Katonda noga ono kankolegane naye nga nkola nnongoosa oba omuguza oba omutunza oba akusobezza oba musoowaganye okolegana naye ng'olimukko olimu ikhlas olwa Allah noga kankyerekeze nkirese ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala. Olwayo twebuuze aina rabitatul islam obumu bw'obusiraamu n'okukolaganiramu n'okwekwatirawo mu buli nsonga yonna kuliriddawa tolina gy'ogenda kusanga la tajidu illa mutafarrikiina mukhtalifin abantu baawukanye mu buli mbeera yonna baawukanye mu ddiini ne baawukana mu masala ne baawukana mu ntegeera ne baawukana mu famire ne baawukana mu kwagalana ne baawukana mu byenfuna ne baawukana mu buli mbeera yonna ne beeyawulayawulamu. Kati aina rabitatul islam khasamna al-karib tuyomba n'abatuli ku lusegere wahajalna al-ba'id n'abatuyerwa tubasenguse oli asobola okubeera kampala nga ngenda senguka omuntu ali embala nga taagala nakwogera naye bwe bulamu bwetuwangaaliramu. khasamna al-karib wahajalna al-ba'id n'abali ewala tubasenguka noga siyetaaga kumulabako. kulla minna ala al-akharina shadid buli muntu muzibu nnyo eri munne obulamu butukalubidde kubanga buli muntu muzibu eri munne kulubuna aslab min al-hadid emitima gyaffe mikalubo nnyo mizibu nnyo migumu n'okusinga ebyuma. walasna biuyubina an uyubi ghayrina mashghurin buli muntu atunuulira bumogo bwe na bunafu bwe wabula buli muntu ali bize nnyo ku bumogo bw'abalala n'abalala obunafu bw'omanyi n'obumogo bulwakusirika. Buli muntu yandibadde kati essaawa eno afa ku bimukwatako n'ofa ku bumogo bwo n'ofa ku bunafu bwo n'olaba obutebe osobola okwetereeza okudda eri Allah jalla wala. Allah asobola otutereereza embeera naye ekyonoonya obulamu bwaffe n'embeera zaffe kwe kutandika okubeera nga twetegereza bumogo bw'abannaffe era ne tubogerako ku makya n'ekawungeezi ne weerabira nti naawe oli musobya olina obumogo obubwo. Adaana salata bila khashya tusaala esswala tukeerebwa okuzisaala ate netusaala nga tulinamu khushu'u yonna. Omuntu asaala esswala ng'ebintu bisatu tabirina ebirowoozo bye tebiri mu swala omutima gwe teguli mu swala n'akadde kawaddeyo eno alowooza ssimu era bwekuba asobola n'ogijjayo oba asobola n'okuleeta omwana mu swala gy'asaalira. Abantu basaala ng'ebyo bisatu tabirina ebirowoozo bye mu swala tebiriiwo omutima gwe teguliiwo n'akadde kawaddeyo ako nako kalinga akamuluma. Kakati olwaleero adaana salata bila khashya n'esswala tugizannyiddemu ne tugisala nga tulina khushu'u yonna. Mana'ana zaka bila rahma zaka tuganya okujiwa abagaga Allah bawadde ssente zaka egaaniddwa okuweebwa nga tebalina busaasizi ku bantu abeetaavu. Singa abasiraamu bonna buli muntu alina ateekeddwa okuwa zaka baali bawa zaka singa mu busiraamu temuli mwavu naye abalina zaka baganya okujiwa. Asa'ana aljiwaari bila haya tuyisizza bubi baneiba baffe balirwana baffe tetulinamu nsonyi yadde naye tukaba embeera tukaluubiridde. Balirwana abo gw'obayisa otya? Famire yo baganda bw'obayisa otya? Abooluganda bwe bakuŋŋaana babiri boogera ku mulala oba kuŋŋaana olukiiko lutuyita olw'ekika basooka ne balondamu bannaabwe ne batandika okwogera obunafu bwa bannaabwe so nga nabo banafu. Kati olwaleero asa'ana aljiwaari bila haya tuyisizza bubi baneiba baffe ne balirwana baffe n'ab'eŋŋanda zaffe nga tetulinamu na nsonyi. Wa idha ahadna ahadan nabadhnaahu netukola endagaano yonna tetugituukiriza. Wa idha jaa almuslimu alkhaira hasadnaahu netulaba omusiraamu alina ekirungi tukikwatibwa ensaalwa. Musiraamu namwe ng'afunye ekirungi oba mu famire muganda mmwe leero tukikwatibwa ensaalwa. Kaakati ebyo byonna byonoonya obulamu bwaffe olw'okuva ku mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha halafna yaminan kunna kadhibin netukwata kulanu naleeraga wallahi omuntu alayira erinnya lya Allah ate nga alimba. N'okulayira katulayira naye nga tulayira tulimba. Bagamba mu nsi ezimu ezikulaakulanye mu nsi yonna Japan naye Japan ewaabwe bye balina ebinene ebyewuunyisa tebalimba. Ewaabwe tebalimba era bakola bintu bya bufere. Wano ne tuba tugula ekintu ng'emmoloka ya mu Japan n'agula spare agamba ekyuma kya Japan kubanga bo bakola ebintu nga birambulukufu mu butonde bwabwe n'embeera zaabwe Japan ewaabwe tebalimba. Kakati olwaleero buli muntu gwe tulaba olwayo tulayira nga tulimba. Kati akadha takunu al-umma
bayinaha kitabu rabbina. Eyo ye umma y'Obusiraamu olwaleero naye nga mu ngalo zaffe tulina Qur'ani bweti. Hakadha takunu al-umma, eyo umma bweto weeri nga tulina sunna z'Oweekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ne aina kitabu rabbina fiina wa aina sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil umma. Qur'ani ya Allah iririddawa mu mbeera zaffe zonna, n'hadiisi z'omubaka sallallahu alaihi wasallama ziririddawa. Hakadha tafalu ummatu, umma bweto weeri olwaleero. Umma bweto leero bwetambula. Allah kikyagenda tukola embeera nga tulinga batagenda kukola mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Eyo ye ddiini. Ebyo bye tukola amagezi gaffe be gatuwa okukola ddala by'ebituufu. Abantu enneeyisa gye tweyisa eyo gye twandyeyisizza, egyo yenkola y'omuntu ayitibwa omusiraamu. Allah subhanahu wa ta'ala gwe yawa amagezi ayawule ekimugasa n'ekitamugasa, ayawule bayina al-haqqi wal-baatil wal-kabi'i wal-hasana. Bwetwo tweyisizza. Maadha yafalu Allahu lana. Allah subhanahu wa ta'ala ffe bye yawa Qur'ani. Allah yatuwa Qur'ani najisa ku Oweekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salihu fi kulli zamanin wa makan, ng'emaakinga na buli mulembe na buli kifo kyonna. Allah subhanahu wa ta'ala okuva yajuwa Nabbi sallallahu alaihi wasallama najimuwa fahawala hayat nas min at-takhalluf ila at-tahaddur. Qur'ani abaje ekwatako yabakyusa nebajja emabega nebafuula abantu abagunjufu. Wa min at-tafarruq ila al-ithad. Qur'ani yakyusa umma yonna ne bava mu njawukana ne batambulira wamu. Wa min ikhtilafi ad-diyanat ila tamassuk bidini al-wahid ala wa huwa al-islam. Qur'ani yakyusa umma yonna ne bajja mu njawukana ozekwata ku bintu ebitali ddiini oba bayitanga ng'eddiini, bonna ne beekwata ku ddiini emu nga nayo bwe Busiraamu. Wa min al-i'timadi ala al-'adat. Qur'ani yabajja ku mbeera ze baamanyira ila i'timadi ala ad-dusturi al-wahid ala wa huwa al-Qur'an. Abantu balina embeera zaabwe. Ti omuntu wafa twesalika emitwe, twesibe ebyayi, tutambuze ebigere okumala wiiki nnamba nga tulinnya mu ttaka. Ezo zaali ada mbeera z'abantu n'entegeera bw'ekyo bwe yali. Obusiraamu ne bujja ne baga nti kati mwekwate ku ssemateeka nga nayo ye Qur'ani ey'ekitiibwa. Eyo Qur'ani gye tuzanyirako olwaleero. Nazala bi Jibriilu fa asba'a afdalul malaika. Qur'ani eyo gye tuzanyirako Jibriilu Allah okumulonda malayika zonna nga gwogenda okugissa, gwogenda otwala message eri Oweekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah yamwawula n'abanga yasinga malayika zonna lwakubanga Allah subhanahu wa ta'ala yamisaako Qur'ani. ونزل القرآن على محمد فصال سيد الخلق. الله سبحانه وتعالى نسى القرآن يكتبوا نجلس النبي محمد صلى الله عليه وسلم فصال سيد الخلق ناكيرانغا ياسينغي بيتوندي بيونا. وجاء القرآن على أمة محمد فأصبحت خير الأمة. الله جل وعلا ندل أمني النبي محمد صلى الله عليه وسلم نجلس القرآن نيرانغا أمي سينغا أمة زنا. ونزل القرآن في شهر رمضان فأصبح خير شهر. Allah nasa Qur'ani mwezi gwa Ramadhani nebanga gwe mwezi ogusinga emyezi gyonna. Wanazala al-Qur'ani fil Makkah fa asbat baladullahi al-haram. Allah nasa Qur'ani Makka nekeera ku macha nga kifo nga kibuga kya Allah subhanahu wa ta'ala ekyemizizo, mahbatul wa'i, landing site y'obubaka, wa manzilun nur, kyekifo obage makage ekitangala, wa maulidul hadi al-amin. Allah jalla wala nasima nga mwe mwazali Oweekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama fa aqsama Allah biha fakala wa hadha albalad alamin. Allah jalla wala nalayira ekifo ekyo oba ekibuga ekyo Makka olw'ekitiibwa nti kyakkamu Qur'ani. Wa nazala al-Qur'ani fil Madina, waliwo ebitundu byakkira Madinatul Munawwara fa asbatu dalul ijra. Allah nasima ne Madina nebeera Nabbi sallallahu alaihi wasallama nga gye yasengukira. Nabwekyo tuba twagala okumalawo ebitukutte embeera etunyigiriza tuddeyo eri Qur'ani tugisome tugitegeere tugiteeke mu nkola. Man ta'allama al-Qur'an, omuntu yenna nadde n'asoma Qur'ani yagamba sallallahu alaihi wasallam mata'u Allahu bi akili hatta yamut. Allah agenda kuwa okutegeera okwenjawulo tusa Allah wali kujja mu nsi. Omuntu yenna asoma Qur'ani. Tetujja kusobola kuva mu mbeera mwe tuli nga tetuzeeyo okusoma Qur'ani. Yagamba sallallahu alaihi wasallam inna al-Qur'ana ghina la faqra ba'da wala ghina duna. Yagamba Qur'ani kya bugagga. Teri muntu asomye Qur'ani agitadde mu nkola agyekutte kasobola kwavuwala. Ate teri muntu mugagga atamanyi Qur'ani. Laysatil ghina illa idha kunta tamliku shay'an la yumkinu shira'uhu bil mali. Teri mugagga gwe tuyita mugagga okuleka nga alina ekitagulwa ssente ye Qur'ani.
gemateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala Allah gwagawadde n'agateeka mu nkola. Man utiya al-Qur'an mutuna Allah gwawadde Qur'an fa dhanna anna ahadan utiya akthara minhu noloza nti waliwo Allah be yagabira ebinene ebisinga ggwe afdal minka oba waliwo omuntu asinga ggwe fakad ankara ma adhamahu oba otamiddwa ekyebbeeyi Allah subhanahu wa ta'ala kiyakuwa ekigenda okutujja mu bizibu byonna Qur'an ya Allah subhanahu wa ta'ala nga tugyekutteko nga tugisomye ne tugitegeera ne tugiteeka mu nkola. Yagamba Uthman radhiyallahu anhu yagamba law tahalat qulubakum ma shaba'tu min kalamillah singa emitima gyaffe gyali mitukuvu singa Allah yali atuwadde emitima nga miramu nga mitukuvu tetwandikoye ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala. Neffe leero ne babyogera bitutanoga nti omusajja yayogera ku mukolo tamala khutuba bagisomye tebamala nayo yasomesa ebintu biwanvu tetulagala. Naye yagamba law tahalat qulubakum ma shaba'tu min kalamillah singa emitima gyaffe gyali mitukuvu tetwandikuse bigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wala yatuwa Qur'ani falakhasahu bi kalimatin wahida. Allah yonna Qur'ani je tunoteka mu nkola yagisamalizingira mu kigambo kimu. Mu aya mu Allah yagamba ba'udhu billahi minash shaitanir rajim yagamba wakila lil ladhina takaw madha anzala rabbukum qalu khaira huda bulungam kila lil ladhina takaw madha anzala rabbukum babuza Allah checho kiyatussako ba Allah subhanahu wa ta'ala kichi yatussako mateeka ki Allah ge yatussako qalu khaira Allah yabasiza bulungam bonna yani khaira alhuda Allah jalla wala yabawa bulungam qalu khaira alhuda naga tilawatu khair omuntu okusoma obusomi Qur'ani kirungi era bulungam Qur'ani yekulungam mukugisoma obusomi kirungi era bulungam watajudu khair okujija wale no isoma mu nsoma esinga okuba entuufu ng'ogoberera amateeka gaayo bulungam wafaamu khair okugitegeera tafsiri waayo kyabbeeyi era kirungi era kikulungamya okuteeka ku mateeka ga Allah wa khairu ma fil khairi obulungamu obuli mu bulungamu obusinga tatubika adha al-Qur'ani ayagala okulungama ng'alungama na Qur'ani kwe kugiteeka mu nkola. Hadha al-manhaj al-ilahi okuwona embeera zonna ebizibu byonna bye tulina ebitukutte byonna kuteeka Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala mu nkola. Hadha al-Qur'ani idha tubika Qur'ani yo singa tugiteeka mu nkola yegendo tumalako ebyo ebitukutte yegendo terezo obulamu obwononese la faqra ba'da. Qur'ani singa tugiteeka mu nkola tewagenda kusobola kubeerawo bwavu. Yagamba Allah subhanahu wa ta'ala wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Yayogera ku Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala nagamba wa inna hadha al-Qur'ani la sharafun laka. Yagamba Nabbi sallallahu alaihi wasallam ngabo Qur'ani ye kitiibwa joli Allah kusako busa Qur'ani ebigambo bya Allah la sharafun laka kitiibwa joli walikaumika neribo nabonna ummaye abana kugoberera nagamba wa atyabu ma fi dunya al-Qur'ani dasturul islam ekyo mwede kiri mu dunia ekinene Qur'an nayo yesema teka obusiramu. Jaa bi sallallahu alaihi wasallam li islahi aqaidun nas. Allah jalla wala yajidu wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam nga jetugendo koisa okwejjako byonna ebituzitoweeko aqaidun nas okutereza enzikiriza z'abantu wa takhlisu amina shirk wal khilafat nga Qur'an yetu inokoisa twejjemu shiriki yenna twejjemu njawukana zonna Allah atereza obulamu naye obulamu waffe leero bwononese lwakuva ku ddiini eddiini kwe kuva ku Qur'an. Allah jalla wa ala yatuwa Qur'an li sulahi ibadati an-nas min al-bid'ati wad-dalal. Allah yatuwa Qur'an najisa kuheshima Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam li sulahi al-ibadati an-nas tugenda okukozesa okutereza ensinza y'abantu tulekerawo okusinza Allah nga tumusinziza mu bizuusi nga Qur'ani weeri nga tusinza Allah mu bubuze. Allah subhanahu wa ta'ala yatuwa Qur'ani islahi akhlaq an-nas nga Qur'ani je tulina okwekwatako okutereza empisa z'abantu wa tazkiyatun nufus n'otukuza emyoyo gy'abantu. Qur'ani je tulina okukozesa okutukuza empisa z'abantu n'emyoyo gy'abantu wa islahi dunya an-nas kutuba twagala okutereza eddunia abantu mwange obawangalira min khilali a'zami tashri'in allafatu al-bashariyya tulina teeka Qur'ani mu nkola kubanga isema teeka Allah subhanahu wa ta'ala gwe yatutegeeza namutusimira la sa'ada li hadhihi al-umma illa bil Qur'ani. Kutuba twagala okuva mu mbeera mwe tuli tetugenda kuva mu mbeera eyakanyigo etunyigiriza eyononese tujja kugivaamu nga twekute ku Qur'ani. Wala najaha illa bil Qur'ani. Togenda kubeera successful mu kintu kyonna nga kyokoze kyawukana amateeka ga Qur'ani oba enjigiriza ya Qur'ani.
wala izza illa bil Qur'ani. Allah talina kitibwa kyagenda kuwa kyenkanankana muntu Allah gwasitudde olwa Qur'ani oba gwawanise waggulu okuteeka amateeka ge mu nkola. Ekyo ekitiibwa tekirina akirina kati tugenda kufuuka ba kitiibwa okuleka nga tuzze no tukwata ku Qur'ani. Wala karamati illa bil Qur'ani. Allah tufuula ab'omuwendo ab'enjawulo tulina kuddayo kwekwata ku Qur'ani. Wala nasran illa bitamassuk anil Qur'ani. Allah tasobola tutayasa mu mbeera yonna mwe tuli oba mbi etya okuleka nga tuzze no tukwata ku mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala sharafan illa bil Qur'ani. Buli yagala Allah amusitu amufuula ow'ekitiibwa tulina kuddayo kwekwata ku mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Al Qur'ani al azim. Qur'ani ya kitiibwa ya muwendo. Walakinahu yahtaju ila almuslimuna aludhama yukafiuna adhamata alqur'ani. Qur'ani kyetaaga abasajja abasobola okukuuma ensa zaabwe ne babeera ba kitiibwa okusobola okuhandolinga Qur'ani n'okugikuuma okugiweesa ekitiibwa. Ma a'dhamuhu min alkitab. Qur'ani Allah yagisitula esinga ebitabo byonna. Law kana lahu rijalu ddini alazim. Yeetaaga abasajja bannaddiini ab'omuwendo abasobola okuprotectinga n'okukuuma n'okuwanika Qur'ani n'okukola ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatwagalamu. Walakin fi hajatu ila rijalu aludhama. Qur'ani ekyetaaga abasajja ab'ebitiibwa abasobola okutegeera ekitiibwa kya Qur'ani. Eddiini y'Obusiraamu ekyetaaga abasajja ab'amaanyi. Diinun qayyum walakin fi hajati ila rijalu al-aqwiya. Tukyetaaga abasajja ab'amaanyi abategeera omugaso gwa Qur'ani, abategeera obuyinza bwa Qur'ani ti Allah gy'agenda okukozesa okutujja mu mbeera eno etwononokedde. Al-Qur'ani asaasu izzuna fi dunya. Qur'ani y'ensibuko y'ekitiibwa kyaffe kuno ku duniya. Ate wa asaasu saadatina fil akhirah. Qur'ani y'ensibuko mwe tugenda okujja okwesiima n'okweyagala ku lunaku lw'enkomerero. وإذا أردنا العزة في الدنيا فلا عزة والله إلا بالقرآن. Buli yagala okubeera ko wekitibwa mu bulamu n'obw'eddunia ekitibwa tukinoonyeze mu kwekwata ku Qur'ani nagiteeka mu nkola. Wallahi la hayata lana bighayri al-Qur'ani. Tetusobola kubeera na bulamu bweyagaza okuleka nga tuzze no twekwata ku Qur'ani. Wala saadata illa bi shar'i al-muhammadiyya. Okweyagala kwa ummeno n'okuva mu mbeera mwe tuli kuddayo kutambulira ku mateeka nga wakitibwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Walakin aina al-Qur'ani rabbina fina. Umma fenna twebuze Qur'ani eriridda wa muffe. Wa aina kitabullahi fil umma. Qur'ani eriridda wa mu umma yonna. Wa aina akhlaqul Qur'ani fina. Qur'ani empisa za Qur'ani ziriridda wa muffe. Wa aina ta'dhimul Qur'ani fina. Okugulumiza Qur'ani ng'abasiraamu kiriridda wa. Qur'ani yegendo tujja mu mbeera mwe tuli nga tujje kutteko. Yal mu'jizatul asasiyya risalatu sayyidina rasulillah yemilako kyekyamagero ekinene Allah jalla wala kyeyawa nabbi sallallahu alaihi wasallam okakasa obunnabbi bwe. Fala budda linnasi min almu'jizati yushahidunaha wa yasma'unaha wa yarawunaha. Qur'ani eyo mu'jiza Allah yagiteekawo nga buli muntu yenna ajjagirabako agiwulire ategeere ekitiibwa kyayo n'obukulu bwayo okusobola okutereeza obulamu bwe. Swali fi kulli zamanin wa makani. Allah yatuwa Qur'ani emachingana buli mulembe na buli mukifo ila antakuma saa. Kusa Allah walimilizao kiyama. Jaa bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama liutammima bi makarim al-akhlaq. Nabbi sallallahu alaihi wasallama yajja nayo Allah yamutuma nayo okutereeza empisa z'abantu okutujja mu mbeera tukalubiridde litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Qur'ani yeyina okutujja mu mwebyo ebitwononeseeko. Qur'ani yeyina otereeza obulamu bwaffe obwononese. Leka tuddeyo twebuuze al akhlaquna iya akhlaqul Qur'ani. Empisa zaffe ddala z'empisa za Qur'ani. Alistafadana min an-nuri alladhi jaa bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Tufunyeemu mu kitangala Nabbi sallallahu alaihi wasallama kiyajja nakyo ekya Qur'ani. Nabbi sallallahu alaihi wasallama ga talaktum fiikum ma in tamassaktum bi falan tadhillu ba'di kitabullah wa sunnati. Agabe nabalekere ensonga bbiri ebintu bibiri Qur'ani ne sunna temujja kubuli banga mnamalanga muzeeye kutteko. Ni'matu wujudi kitabillah. Ekyengera ky'okubanga tulina ekitabo kya Qur'ani ni'matul azima inda almuslimina. Kyengera kinene eri mu abasiraamu laysat inda ghayrihi. Abatali basiraamu tebamanyi kyengera kye tulina ekya Qur'ani. Lwaki kalimatul wahyi al-akhira al-mahfuza al-mahsuma. Bwe bubaka obwasembayo okuva mu ggulu Allah bwe yema okubanga agenda bukuuma. Kitabullahi la ya'ti al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Qur'ani tesobola kuleeta tesobola tutomeza tetomeza ngako basooka naffe abole tugenda tutomeza n'abalijja tegenda kubatomeza. Kitabullahi lamma ishtadda al-huzn sahabata ala mauti rasulillah. Qur'ani basahaba bana kulanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam afudde amiru mina n'abagamba man kana ya'budu Muhammada fa inna Muhammada kadimata.
yabagamba Abubakar abadde yesinza Muhammad afudde naga man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu naye abadde mu Busiraamu nga buli mulwa Allah mulamu Allah tafa nagamba lakad talaka fiikum Muhammadan kitabun kullu nur Muhammad yafudde naye abalekedde ekitabo kyekitangale kigiye kubajja mu bizibu nagamba nihtada bihi adaa'u Allah ala ma hada Muhammad buli anakyekwatako Allah subhanahu wa ta'ala jabba malira abajje mu bizibu abalungamya nga Muhammad wabadde abalungamya kitabullahi ni'ma wa nurun sabilul hidayah ila tariqil aqwam Qur'ani kye kitabo kyokka era lyekkubo erigenda okusobola okutulungamya n'otujja mu mbeera embi kitabun anzalahu ilayka limadha ya rabbi anzalta hadha alquran yagamba liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati Allah yatuwa Qur'ani lwakuva etujje mu kizikiza etujje mu kunyigirizibwa etujje mu bubuze etujje mu ebyo ebitukutte yajituwa Allah litukhrija an-nasa kulla an-nas abantu bonna min adh-dhulumati al-kufr nga yesobola okutujjako obukafiri wa shiriki n'okugattako Allah n'ekintu ekirala ila nuuri eri ekitangala ky'obusiraamu biidhini rabbihi nga Allah yatukwatiddeko ila surati al-aziz al-hamid Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yeyokka mwasobola okuyita otukwatirako okutujjako ebyo byonna ebitukutte fannasu bibu'dihim an kitabillah olwokuba abantu bali wala n'ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala fi dhalal bali mu buzikiza bali mu kusoberwa bali mu kulemererwa bali mu kunyigirizibwa ekitutadde mu bulamu bwe tulimu olwaleero kuva ku kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala waman yakhruju min hadha adh-dhalamu wadh-dhalali illa bi kitabillah teri kisobola tujja mu mbeera gye tulimu eyetunyigiriza kuleka nga tuze tukwata ku Qur'ani yagamba Allah ma kunta tadiri ya Muhammad mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratil mustaqim Allah yajituwa nga kyakulungamya madha yaf'alu Allah li hadhihi al-umma wetuba tukaba nti ebintu bitukutta obulamu butusobedde nga tulina Qur'ani Allah kikyagenda tukolera alladhi jahada ni'matullahi wa badalat ni'matullahi kufra ekyengera kya Allah tutegedde valu yakyo ne tukivaako ne tulabanga ekitaliyo madha yaf'alu Allah li hadhihi al-umma Allah kikyagenda okukolya umma eno alladhi hajara kitabullah wa man ajsama Qur'an twagisenguka semateeka ogulu ne tumuvaako ekitabo kya Allah ne tugivaako wa man ajkhalikina yasemateeka wa Allah yatutonda twamuvaako nga gusobola okwekwatako okutukyusiza mu mbeera annasu fil wadi wal Qur'an fil wadi al-akhar abantu bali mu luwonvu lulala ne Qur'an eri mu luwonvu lwayo madha yaf'alu Allah lana Allah kikyagenda tukolera twagala bambu kyuke butyanga Qur'an tetugiriiko idha lam natub ilayhi twetagisa kuddeyo twenyenyeze Allah wa naudu ila man ajisama tuddeyo tekese mateeka wa Allah weggulu mu nteeka naye olwaleero na aibu zamanina wala aibu fina wa mali zamanina aibu nusuwana tunenya omulembe gukaluba ebintu bitusobedde obulamu bukalubye naye ffe kizibu era ffe kamugo teri anonyonye mulembe gutuwangalira okuleka ffe albu'di anillah tuli wala nnyo ne Allah watalaki manhajus sama n'okubanga twava kusemateeka weggulu watalaki sunnati rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'okuba twava kusonoza wekima nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wattaba'ana qawanini albashari almudallala ne tugoberera amateeka agakolwa abantu wetubanga embeera mwe tulimu bwe bulamu okutunyigiriza kadwe kaseera twebuze Allah kyagenda tukolera wakadi karramna wa rafa'ana Allah yatufuula bakitiibwa n'atusitula amadaala waqtasana bi hadha alquran Allah n'atwawula n'atuwa Qur'ani nga yetugenda okukozesa okwemalako ebizibu byonna tukkirize Allah tukkirize obusiraamu tuteeke Qur'ani eyo semateeka gwe yatuwa mu nkola kuba yesobola okutambuza obulamu bwaffe walakin ja'alna kitaba Allahi wara'ana dhuhuriya wa taba'na qawanini albashari almudallala ekitawanya umma ekikalubiza obulamu bwaffe kuleka Qur'ani tugoberera amateeka gaffe ge twekolera washtagalna bidunya ka anna alhayata ad-dunya abadiyya tutawana na bulamu bwa dunia tulinga ganti obulamu bugenda kubeera bwa lubeerera nga tumaliriza buli muntu dewe webuze kaifa stakbalna ni'mata al-Qur'ani al-azim Qur'ani eyo tugitegedde tutya valu yayo buli muntu webuze hal hakamna fi anfusina otuba twagala okuva mu buzibu obwo butononeseeko otuba twagala otegeeza obulamu obwononeseemu tuddemu twebuze al hakamna fi anfusina abasiraamu Qur'ani yetulamula al-ahyaina fi buyutina abasiraamu tuba tulina ebizibu ng'obulamu bukalubye tusoma Qur'ani mu mayumba gaffe muleke kufuula mayumba gammwe makabiri musome Qur'ani mu mayumba gammwe musome Qur'ani ku mirimu gyammwe musomere Qur'ani mu maduuka gammwe al-ahyaina fi buyutina Qur'ani tugisoma buli wogisenguka olunaku yegenda kusenguka wiiki
qara'na alqur'ana fi tadabbur wa tafakkur otuba tusoma qur'ani tufumitiriza ku makulu ga qur'ani tutunulya Allah byalaganyisa ebirungi byagenda okuwa abamukiriza n'okutiisa okulabula Allah kwe yatiisa abamujemera الناس يقرؤون القرآن من الفاتحة إلى خاتمه ولم يتأثر في قلوبهم ولم يفكر في معانيه abantu basoma Qur'ani nga talowooza ku makulu ga Qur'ani gasoma era neetabaako kintu kyemu athara ku mutima era natatekera makulu gayo al-imam yaqra'u fi as-salah al-imam asoma Qur'ani mu as-salah wala yabki bihi wala yabki mimman wara'ahu nga imam tasola kabanga asoma Qur'ani n'aba muri mugongo nabo tebasola kabanga bajuuliriza n'olw'ensonga yo fala budda an yatagajjala al-mujtama kullu ila al-Qur'ani tuddeyo fenna tukyuke tuddeyo eri Qur'ani Allah atumalira obulamu obutunyiga taghyila al-afkari wal mafahim tuddeyo entegeera yaffe n'endowooza yaffe nga tulowooza Qur'ani nga tulowooza ku mateeka ga Allah wa nahfadhu kalamata ad-din otujja okusobola okubeera nga tukuuma ekitiibwa ky'eddiini okuva mu bulamu bwe tulimu obutunyigiriza tuddeyo ku mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala Allah ajja tukyusa yagamba inna Allah la yughayyiru ma biqawmi hatta yughayyiru ma bi anfusihim tubanga Allah yatonda obulamu bw'eddiina n'abutuyanguyiriza n'ateekawo obukintu kyonna nga kiweereza ffe Allah tasobola tujjako kyengera kyatuwadde okuleka nga ffe tukyusizza ne tuva ku ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyeyatutondera okubeera Allah yatondera kubeera abasiraamu abateeka Qur'ani mu nkola tugivuddeko y'emitawaana n'emiranga n'obulamu okutononekera nsaba Allah tugasane bwe tujjukanyiza nabyo ebirungi bya Allah subhanahu wa ta'ala ebikyambi bivudde ku lulimi lwange na shaytaani wa jazakumullahu khaira wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh